Waliwo omwami amanyikiddwa nga Abbott Kamoga. Abbott Kamoga ono atemera mu gy'obukulu 27. Yafuna omukyala we yagenze maso n'okubeera nga atemula nga Esteera Akwaso wa myaka 25. Bano babadde batuuze saidi zeyo ebuwambo Gombe mu district eye Wakiso. Kati waliwo mukwano gwa Esteera yagenze maso n'okubanga yeebuuza lwaki leero gundi Esteera aluddewo okuzuukuka. Munnange kwe kugezaako okukonkona naye nga tewaliiwo aggulawo. Omanyi obubeera baneiba omanya nti gundi atera kuzuuka saa bweziti ne gundi atera kuzuuka saa bweziti. Bw'olaba ng'omuntu oyo tazuukuse ate nga talina gye yalazeeko, naawe ng'omuntu osobola okufunamu okwekengera. Naono kye kyabaddewo n'agezaako okuyita nga tawulyawo kanyego. Kati yatemezza ku batuuze agamba munnaye mukwano gwange muyita tawulira muyita tayitaba simanyi lwaki. Wano batandise okuwaguza era okulingiza nga ku Esteera kuba kuba amaaso. Mu kumwetegereza balabidde ddala nga mu butuufu ku buliri kwali alinga omufu. Balowoozezza nti amaaso gaabwe gabalimba bwe batyo ne bamenya oluggi. Mu kuyingira munda basanze Abbott Kamoga ali wansi wa kitanda. Ono bagenze maaso n'okubeera nga bamukunulayo era ne bamuzza ebweru. Munnange nga w'omanyi bwe basanga omuntu ng'oyo nga musula mwenna mwenna ng'ate afudde ng'obadde oli mu byakwekweka ekiba kiddako oba okitegeera. Kukuba sinakindi okukumiza omukka omusu. Byonna byagenze okubeerawo amunenga ne poliisi eri bulindaala era wano basobodde okubeera nga bataasa omwami Abbott Kamoga era ne basooka bamutwalakaawo ku poliisi ebuwambo oluvannyuma ne bamwongerayo ku poliisi y'e Matugga. Bwatyo yagenze maaso n'okubeera ng'asimattuka. Yasse muganzi we, yasse mukyala we. Naye mu kunoonyereza okw'enjawulo bagamba nti ono kiteeberezebwa okuba nti abadde ateebereza mukyala we Esteera okuba nti apepeya n'abasajja abalala era nti entabwe kwe yavudde obusungu ne bumulinnya n'agamba olabika ggwe tondabanga. Bw'atyo naye n'amuggya mu bulamu bw'ensi. Kale entalo mu bafumbo nnyingi naye tugende maaso n'okubeera nga twegendereza. Banaye twegendereza ebintu ebiyinza otuviirako entalo. Obanga olaba omuntu okwatagana naye mwensonyiwe than okumukola ekikyamu ate naye n'osibira mu kkomera. Kale mukomera nawo gatuuka ekisaane gajjula emmere entono. Bannange mukuume obuntu bulamu naddala mu maka gammwe. Ebibadde saidize eyo ebuwambo Gombe mu disitulikiti ey'e Wakiso. Nze Sigawa Mureshimi.